Mwasuze mutya bamikwano, kansuubire mwasuze bulungi. Musiibye mutya? Kansuubire musiibye bulungi. Mugyebaleko emirimu bamikwano. Mbaniriza ku channel yange, mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Nsiima, nsiimira ddala. Abakadde aba subscribing edda, mwebale nnyo bamikwano, mwebalire ddala. Bw'oba ng'oli mupya, bambi e, vidiyo giwe ekigalo, subscribinga, like, commentinga. Ya, amagezi yo amagezi go amagezi go tugeetaaga nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Anti ono naye atambula agabattuka. Eh, mwebale nnyo bamikwano, mwebalire ddala. Mba ntuuse ne pulogulaamu ey'olunaku olw'olwaleero. Ono munnaffe agamba bw'ati nti baana bange nzirukidde wano anti ne gw'ozadde naye akukubira eŋŋoma n'ozina. Nzirukidde wano eno mumpe ku magezi gammwe binsobedde. We twatuuka tulina abaana baffe twabakuza bulungi era abaana baffe bano okuva ku mukulu bonna bonna buli afuna omukyala asooka mmuleeta n'amutulaga ne tumulaga oba tusiimye oba nedda. Bwe tuba tusiimye famire gy'amuggyeemu ne tumukkiriza nti muwase. Bwe tuba famire tugimanyi nga si nnungi tumugamba nti nedda oyo toleeta. Era baganda abaana bange bonna bonna bwe batyo bwe babadde nga bakikola. Siri musajja mukadde nti ndi mukadde naye nnina abaana kuba nakeera okuzaala. Nnina abaana abakulu ddala abawasa naye ate nange siri mukadde nti ndi mukadde. Kati abaana bonna bonna bwe batyo bwe babadde bakikola. Naye nnina mutabani wange ono, mutabani wange yasooka n'andeetera omukyala naye nga mu butuufu famire gy'avaamu aa si nnungi. Teyeeyisa bulungi ku kyalo gye babeera kubanga babeera mitala kuva n'ewaffe naye nga nze engeri gye nkulidde okwo na buli kimu mmanyiiko na buli omu mmumanyi nga famire eyo si nnungi. Famire erina emize mingi era buli muntu agyogerako era tewali mwana wa ku kyalo yali awasizzaako mu maka ago okuggyako abo ababawasa bava eyo wala nga tebabamanyi. Omwana bwe yamundeetera namugamba nedda, oyo omukyala n'amuleka kubanga era baali tebannaba kugenda wala yasooka mmutwanjulira. Mbadde ndi awo omusajja musajja munnange andeetedde omukazi omulala naye omukazi omulala muno mwe tutatuulira bakazi bannange basajja bannange mwe tutatuulira. Bannange omusajja omwana gw'aleese musajja anti mmuyita musajja lwa kubanga naye musajja munnange tukulaakulanye ffenna naye akuze kati afuuse musajja. Omukazi gw'andeetedde simanyi na ngeri ya kyogeramu. Omukazi oyo twali tubaddekooko nze naye. Si mukazi mukulu naye nange siri musajja akwenyakwenyebwa. Twesanga eyo ne tubeera eyo era twabeeranga ffenna ebbanga ne liwera. Simulinaamu mwana, simulinaamu ki. Wabula nasuubiza mukyala wange okuva we namuwasa waliwo eyankwatirako mu nsobi. Okuva we namuwasa namugamba siriddamu kukola nsobi yonna. Mukyala wange ali ewaka kati wano we binsoberedde. Omwana gw'andeetedde nga nti nno omukyala gw'agenda okuwasa. Omwana mmugaane okuwasa mwana munne kubanga nti nze nayitayo nandimugaanye naye mmuwe nsonga ki? Ensonga nga teyogerekeka, ensonga nga teyogerekeka kw'egyo emyaka. Ye bannaye mukyala wange anaakiwulira atya? Anaawulira atya nti ekisuubizo kye namusuubiza nakimenya? Kubanga enkya n'eggulo anneebaza n'aŋŋamba weebale kutuukiriza kisuubizo kye wansuubiza, weebalire ddala. Kati ŋŋende mmugambe ntya? Nti mukaamwana gwe baleese nti ate bannange ye omwana anaagamba simwagaliza kuwasa? Eyasooka namumugobya kati n'owookubiri gw'aleese mmumugobye? Nalinganga agezaako okwogerako n'omwana nga muzizza ebbali ne mmugamba naye omukyala ono yangamba era taata otandise. Otandise ebyannemesa oli era kati gwe ogenda kunnemesa n'ono. Nze mulowooza naabeera mu kunoonya bakyala nga be nteekamu ssente? Bannange binsobedde. Kyenvudde nzirukira wano mumpe ku magezi. Ngume njatule ekintu, nkubewo ensonga oba bamikwano munnyambe nsaba ku magezi gammwe. Bambi muteerawo amagezi wansi mu comment section. Ah, omukyala omwami ono omwana we amugambe ensonga ye mukyala we anaakitwala atya ye omwana anaakitwala atya oba agume asirike engeri gye batakyayagalana n'oyo omuwala bambi twetaaga awo wansi ku magezi gammwe mu comment section mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeera omukisa.